nnyo eriyo omusajja oyo. Nawe omusajja beera wanjawulo eriyo omukazi oyo ng'omuzimba, ng'omu advise, ng'omuwabula. Ng'omuvunaano by'omugattako in the business world. Ojja kuba musajja wanjawulo nnyo. Okitega sikuba si mu mirundi kumi mbola oli wanjawulo nedda. Abakazi okukifula omusajja nti wanjawulo mu bulamu bwo ng'obulamu bwa bukyusiza n'akulinyisa ku ddaala. N'owawo omukyala olinyisa obulamu bw'omwami oyo ku ddaala ng'olina by'okyusa mu bulamu bwe. Kale era tuzza okusaako ku ba boyfriend ng'oli eyo nga over the weekend simu yabadde teriiko ng'obadde odetinga omuwala omusiraamu ng'obadde odetinga omuwala nga musiraamu nga yadde ayagala eza simanya abaya mugita abaya ezayidi esimu yadde yakubirwanga teri iko kere simo jizeko kasite bya idi bya wewe obulambo yongero genda maso wacho likuwe yolevo ya galo msajja nga webe la bathri wano na abikola wano nga nga weba bathri akola atia agenda ninaleta KFC kafeja esimu webe la mkodi wano bathri nga tena tuka ama ni ya kusubiza ulichimu bathri dewe tuka ama ni ya funo obuzibu nga posting abu mwati ama kakaba ama ni wa control room yari Christmas oba chichi yari abu mojo obu kaba mwabuza ama ni oba dechi yari abu waza mwafunye bizigwe sawe yo katiyama saji ya beba chiu hita antade ya tade yo gwe ya teke demenjo kata vitayi mwenyivu mwenyivu hanti katiyao stanziza yo tukende mulamwa agukutu subako focus construction company katoke tukole wetuti then tuje tukubuli ya mulamwa go na ko wali omulama muguru katukole gukutusi wako Focus Construction Company ye company ye kakati mokole mirimu jona ejikwatagana nokuzimba okuba plans za mayumba nokuziisa mateka council approvals architecture and structure plans okuzimba kona okusereka roofing and ceiling okuyoyota finishing and plastering amasanyalaze wiring ebyamazi ntegeza plumbing okusiga rangi painting okukore nzija compound designing ne gardens tuli na tete opposite all competitor station kale focus construction company eteka mu msimbi mu mulamu wagwa fe gulo akale mulamu wagwa fe konna kolwa lero omuchala wamu no mwami no mwana omuchala yajja mu maka go musajja ngali lubuto omuchala yes yajja mu maka ngali lubuto yalufuna yalufuna bweru lwa mwami ono no I think they were dating according to the story bali ba dating nga be kwasaganya nga naye nkatingo manyiro za abawala be omulembe gulu nga inawo bya mukole ebyo ne Derek ama nkamweso nywa jakunzi jayo nga inawo ama ne Derek kadi oza yagende wa Derek nafuna olubuto tiyateka yanti alufunye naye wo muwasizawo nagwa mu mbiza nge katwe je wuo nabera nawe luto lwali luto according to the story we abera nawe nafuna olubuto lwate atenga ne oli atikati ya gamba yali amanya olubuto lulo okay so yajja ngatamanyiti ngatamanyiti she is pregnant yes. Then nabere ne wange nafuna olubuto aha akati omwana nazalibwa I'm cutting the story short. Omwana we yazalibwa omwana nakula. After a while omusajja nabo omwana teba kuwatagana jeans tezigatta. Ono Hudson we waka. Ngalaba tezigatta jeans. Namugamba naye ono omwana kiki nga tamfana. Namugamba ndi mukaka mwakana kama gukamagu kasikategeera. Omwana tetawulira. Omwana like nga tebikwatagana. Neera likirira. Nagamba wadde bino ebintu bya DNA abakazi brenda and everything kankolechi. Ntwala omwana ku DNA. Omwana olwavudde ng'omwana si wa musajja. Omwana ali 3 years sawa zino wenjogera lero mwana wa miaka 3 kati omukazi omusajja tanagamba mukazi naye omukazi ye yategedde atya how omusajja agenda nagamba mwanyina okitegeera mwanyina nakula mama Ryan mulamu sorry mulamu namugamba eno kati kasika weddemu omusajja ategedde bwati ne bwati ne bwati ba mukwano nyero oyo muwala mulamu we asomwala ekimesi yandi badenga senga kati omukyala agamba simanyi mu confronting emunnyonnyole ekyaliwo oba nange ensirike paka wali mbuuza naye buli kimu kiri nnomwe waka buli kimu akikola nga bwakikola so ndi mu busoberwa so omukyala yagala amagezi a confronting omwami ono kubanga omwami yagenze n'agamba sister we teyagambye mukyala but the guy tanakireeta ku meeza kibulira mukyala era ne weyadde he was so okay ayangambye buli kimu kiringa bwe kiri we kibadde
simu nyivu neyeze mpulida numwa ama ino kumbu zoli bulu unji nimu kama hindi bulu unji nenteleda tukubile kusimu katiebu uza should I comfort him mugambe munange nsonywa charibu HTNWHT ndi mubusoberwa senga wabana weyangambye nanyumiza nangamba chiribu HT wetereze nange ndi mukutia aina chambalira musisinka ne mubuze obaye wakanvewo omuchalo nokati bwanatani kwa munyo nilagenda tandika atya asha ojabot jebaleko nawe jebale kulika iyo onda kulibadde ruti lubadde lulu nange ndi wano nno siri bulungi chichi ati byansobako anda biche byaso neje wano ha nera nayo sanga basajja kumaze nga nakutegedde bada ga msajja ali mukaza ali mukaza nga nakutegedde bawele saba nange nsemiso okubawuliza yeso ebali wereza focus zelewo kubanga kya mazima ekera okutuga ziyongongo mbele fwana bweti naye ku nsonga eno mbadde nkesa bwenti ti omukyala asooka asirike mukatini agenda abiyitire mu ssengaawe nga bw'ategedde ebintu bya bibiri kati ssengaawe ayimuke ajje babeere n'omukyala n'omwami waabwe osenga waya abyabye abyabye nga tamanyi nti gwe wamanya ababyeyi bamanyi nti omwami teyamanya kugamba mumbeere fana bwekyo nze ndowooza bwe wayinza okubeera nga omukyalo ono kimuseevinga kugamba mu ngeri yakwetonda nga tasooka kumugambirawo dayirekiti naye ayite mu ssengaawe bajje akyogere nga ne ssengaawe waali mu mbeera efaanana bw'etyo kale twenza nnyo mwami Johnny Gai Chuwenda yeah. agambye bw'atyo nti soka ekitya mu ssengaawe kirungi kw'oli omulamu oguwulira bulungi ebintu bisoba ate times abakyala tubeere ki tubeere bagezi soko gene mbufu anyway, you can't predict saka na kwefula mugezi nnyo kubanga nange kisobola okuntuuka ku kamwa koogera kakati munnange test tulina kwebeereramu kike mazima naye nga bambi ali nkiyite batya omutwe gumuluma tamanyi kituufu kikyalina kukola agamba mugambe ajja kumbuza nabijjeewa kozi oli yangambe simugamba ono omwami yagenza obigamba sista we nga tasobola agenda biza hello so. Webale kubera ko sebo. Hello. Tukuli atata webale kubera ko. Webale kubereza. Nawo kubera ko sebo. Accident. Abashara nayo bayitiriza. Kale anti TV abadde yogera tusonyiwe ekyuma kikujjeko naye nga tetumu judginga mububi. Is it okay? Okumu judginga right now? It's not okay. Nga agala kumuwa magezi. She needs advice, not judging. She may be wrong. Yeah. Na ye mbele na jisemu atia. Tumu jamu mchinya chalimu. Tumuteke wakulu. Tumuwa magezi. Then tuke tumukube. Then tumaye tumukube. Mweva lukutuwe leza. Na ukubwa lako sebo. Me Hudson. Yes, sebo. Mukama eva lukubanga abukeseza. Mweva lukuita kuhidi. Hudson ni nifia ni mutampita. Ngelo kwebaza focus construction company mwe balukira ko sente mulamwa obuntakira obutakuwa mwe bale nyowe balire dala ngelo kwebaza focus next year akenzo so okwimirira ne mag gafiridwa mama we omugabe makasema kula yafirwa mami na CS ne focus bali mirirawo nyo banage ingine ya dumpita ne director wa CS mchala Shawn Mireme mwebali nyo mwebali redala omutima ogwo temujjanga ogwo mukama katonda yababatizaawo amina wenzira kumulamwa ensonga yonna omukyemu ami ayinza okuba ne weyasirika ng'alaba nti omukyalo ono akaba n'emyaka esatu n'omwana ayina emyaka esatu kitegeeza omukyalo ono nize okuba ntezinamujja yajja n'olubuto yayinza okuba yakibala tinaomwana ono wabanga omukyala yakajja ebbanga lyeyazaalira mujawera emyezi omwenda omwami ayinza okuba abigattagatta n'amanya nti mukyala angeza okuba kikimwezi naye nga jetwe yajja ayina olubuto so kati nga mwami Johnny gekyenda bwagambye omukyala byabulire mu ssenga then ssenga yesse nga omwami tannabyogera balumba omusajja
bamubuulire naye bwe wangwanira kyamazima saamanya nti nze n'olubuto ninajja lubuto naye saayendera muki mu maka nti ntuse maka nenyenda naye olubuto just najja nalo because I had a girlfriend or I saw a boyfriend oba a husband yenali embeera bwekyo bwalina okuba naye n'omukyala yennyini mwebaza kwa si mwenzi by the way tayendedde mu bufumbo bwe kubanga olubuto yajja buzzi nalwo so kyangu okubuulira omuki omwami omwami n'akitegeera ekisinga okuluma omwami oba omukyala okuba nti ofunye omwami n'ozaala omwana ozadde omwana ate mu myaka kino ng'ali wano aba nga myaka giri esatu n'akaba naye myezi emyaka ebiri n'ekitundu ate omwana wa myaka esatu kitegeeza awo oba toyendedde mu bufumbo naye bakole ekyo balumbe senga senga jje ayogere n'omwami we wabula abamwami waabwe then bakufa soti ng'ensonga ng'omwami tannabakola ki tukyeyabizanga ye naye mwebale nnyo mwebalire dda Thank you, Ronnie Katende. Kulika yonyo ye Butambala. Tuwali na yendo mkuzika. Mwali na yonyo. Tuwali na yonyo. Na yebi kakwaya yonanga ya imba. Na malobo zigege gali wali na imba. Wera ba. Wera ba. Gako olobia. Ngenyonza. Mwa mgambe chitabu vidi ya satu mutano. Nga chiteka ngatandi kila wu. Ronnie Katende katiku experience. Jaina. Acha ina no kubikule chitabu. Ndoza neda. Omugamba mugambi. Namba bibili. Sanyukira echi gambo chino. Di namba chukumi chenda mwenda. Nga yuwa yotari nda kubikula. Adenji mani. Ati choraba. No ati abane nyimba nyingi. Mumtuwa ndoza kachima chumiamba uda. Ntikaya ruimba wewe tuwe rudako. But he did a very great job. Ronnie Katende kulika yonyo. Nkwa gala nyo. I really love you so very much. Mwewale nyo. Ntikuba tuwa titwa agenda. Ntuwelekela kwa Maxe Makula. Ngateka yo mama. Ate mnyumba ye yoluweli. Kalo mlawa. Gwego kuchatambula. Nela nga bwagambi enti. Ayinza okuba musajja bambi naye ali mu busoberwa. Yeah. Nga mamchala wange teyayenda. Teyayenda. But how what bina yuma byebifute tumanyi tulowooza ne option enyangu era nga bagambe nti yogera ne senga naye nze kinnume mtu ekiikino. Agambe senga ng'omusajja tannamugamba. Agambe senga. Tannamugamba ko nti Sharoni nagenze mu DNA nga Klein si wange. Kati nze nange banzibiddeko. Kati atenze ngende. Like. If a guy ekintu kinabadde agala kuchifula anti kyama it is a secret tiyandi kigambye sister we so guy ono kugamba sister we yabaddenga amutuma abereko message jatuse eri omukazi ono then omukazi ono akirowozeeko amanye kichageno kubanga azako next n'ebyo omusajja yamulaze nti kitegeddeko ekisoka funo lubuto olulala mangu is it a solution yes kigambo yamba kitianti no naye muzali amanye nti ono wange okitegeera kubanga kati alabiri dono omwana okuva ngoze waka biza zivuddeyo nga siwuwe natoweteka ku pressure ya rubuto just Lufune. Because what wanji mukazi oleta baby girl ndi bulungi ogamba otya munange shayo ni byo kola byonna byonna tusiima mukwano we bali kuvaayo n'obeererawo bakyali bo nga tebikoma ku mpewo nga ne mu bubi bambi obeerawo webale nnyo mesoka sigambi gitwebalize nnyo Amina. Ne ala gaziyesa wonso mukwano. Amina. Ne adisemu wangu omubwati. Tuba sina bandi. Mwebale kutwagala nga bafani bammo. Thank you so very much. Mwebale namwe. Kulikeyo mu manzali, mukulikeyo mu manzali. Bane nabali mu control room betu bate tumanyi basikati. Mwebale kwagala bafani bammo gwo mutima omulungi. Mugende nago mu maaso. Amina. Ngena Sazi Monica wa momu bwate wekose gonga bulijjo. Naye nange njagala okugamba omukyala waliwo ebintu shayo nibyogamba kati ate nze ngenda okweropa naye kirungi omusajja akiina akimanyi yeerope kuba gwakafaananyi nga nasazi waabwe njija okweropa oba ntandika nti oba njijanjabula naekyo kyenjagala okumugamba abateesa bonna gabe bagambye bateekemu ensonga ssenga balale kale omuntu omwami gw'asinga okwetanira ennyo oba muganda wa mukyala oba ssenga waliwo omuntu nga mukwano gwo nnyo n'omwami wo ng'emboozi bazigatta mangu ng'ate amuwulirizaamu omuntu oyo gw'aba afuna ne bw'aba mukwano gw'omukyala ne bw'aba besti woba wa mwami naye nga bonna mukwano gwabwe ng'omwami asobola omuwulirizaamu waliwo shani wabeera n'omuntu ng'omwagabawo newoba omugamba ng'akimanyi gundi ayogera amazima omuntu ng'oyo gwe twetaagamu ezo ensonga ajje boogere ekituufu ekyama wadde kyabotolebwa dda naye ajja ayogere ekituufu ku saidi ye nga bwe byali
babi munye munye munga abagalana o wakala banga chimu ngo mbwela mugambe ge mazima wani nsaba musonyi we kubanga faini omuntu obuta kugamba mtandi tuka shayo ni kubeni yake isatu jiba nungi ya kasente kuka waka genzi mwezi chensa baba ambyo mwami wategereye nsonga musonyi we vena shazi monika wamu na Sazi Monica yeah. Mkwa gala nyo na ange mkwa mm. Wale kuwa na we nteo tuwira o mubili mm. Una kunobela kate we love you so we love you kwa to mulaba angako mm. Mama na ante si mulaba angako na emuwe sungo mulaba my god nya mwa kutetela kwa nja musaba ay wa mulaba mm. Na mchaza kwa elene aish yeah, yeah. Nyashi nya nyashi nela munde teleko mubu nesu mula mwese mbele zanyo kakati hey. Nzendi buwent ya li buwad ya li buwad ya li buwad ya li nasazo mulete kwa mubuntu mm. So that tugenda kwa baku sije mm. We have a hangout I will eh netunyumirwa mu yamweza kachunji kwa ali tugenda mm. Kwa gano kwa WhatsApp organize we take out for Javas yeah, kale yeah, yeah. Anayenga omulama gwego mchala yakala mm. Magezi akola atia amwami amulumba mgament munange ensonyiwa mm. Nange sategera nayenze ndi uwo era kankuzalie nawo ababu kinocho kacho ko mwami te yakoze ogamba sister we aino kubanga afo singiwa o communicating na omuchala that means omusajja ya chile barike daba omuchala ya chukulekedde gwe muchala we that means omukazi tosilika ne botalo no totalanda to, to, gakuleta bantu banji ate senga ate simanya bani ate simanya ulinga ati denyo cause it's not your mistake te wayende la maka you also wali omanyi nti olubuto lwono omwami you just found out nti olubuto lwa muntu mulala bino bibera mu babwala bibera ne mbavubuka before you settle with someone obera ne bagayi nga babiri obera ne bavubuka nga babiri abakwasaganya ah abato manyani mutufu so ono byajja after na imagine nga yo mutufu ndo za tshitegerekeka hello hello what's so tyasebo hello what's so tyasebo kale tutukulira yaza mm. Wache simu evu dr kando ozo mkubi omu yeah. Ayo tupenengo mlaba kuna tugu maliriza bambi she's really concerned about her marriage mm. Afachimu kumakage agambo mami ono mulumbe mugambe ntitata ansonyiwa hello hello sebo kande za tv chaka maganyo uliye dobo ziri ange nange chumanyi dunji ne mkendeze nga nante divali runji nyonga linye nyogira mkutumu liyeri munda mkubile simu uli yango mwala yogira mlunji nyo eh mkuli yanga sagala mwala na ye ee wala wapisele imu mba sikute manyavela mandi wano mba sagala uoza nyombo ali kale hello hello sebo wasizotia hello wasizotia sebo hello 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 kale sorry it could be your network. I don't know the same thing. I want to go to the Mwebale nyo. Mwenaba sobo doku wanga mtukubidako. Next time wakube simu. Mwema jibela wa Monday to Friday. Sorry. Monday to Thursday. Wakube simu. Note isa kumulamu wakwa. Biba binje bitu somo za mbulambu enseno. But it's a problem shared. It's a problem solved at times. Wakube kona haba. Deo mnyumbo kube la miserable. Okwe ta. Okwe mulugu nya. Okuli yange nse kutamie. Fe wetuli. Oso tuweza audio. Oso tuandikila message. Oso teka keri nyariyo tetujja mm. Diogera pozinga gwagambe muogere nti munjogere nti nze gundi sinzi de wano nkola bino we batyo omulama gwe guno but you thought weza audio oso yeah. Tuandikira message mu Luganda oba mu Luzungu mrimbro mm. Naro tegera no weza ku namba esimu ya MTN 0msambu 0764365191 jidempola 0764365191 91. Okay. Wasokwa ngoteka ko mulamu ago aina mabala ba LNL ngokwechirosa nawo kuyise iyo. Nogamba ashalo nikano campus zawo ku mande wakuro ku bidi wakuro ku satu akamenya. Netuogera mu netuwa mensonga ngazitera. Twakalo bebaza nayo mulamu anzo mwala magezi genkuwa. Ngata nina ku confronting nga bichimu chiri nomo. Asoko bideke. Why? To wetwala yo cause you're not tewachiko lango chitegeza. Oshitegera kati muleka ya jia kugambe omugambe nsonyiwa search tegera but I can make it right you can't make it right because I don't understand dala oba just tachamuka kulumba musajja mwesoka in just a short period of time yes. Achiwe muko and ko musajja anza kwa musajja ali mu healing process agamba kanchi gumire kamjagale mukazi wange customer ana emyaka jaina jetubadde fembi ayi wate yaendera mu bufumbo nga achali mu meeting na yeye nyini
nga he's sitting in the meeting with himself nga cha acha yogera mwalabe embera jitwala atya so soko omuleke kastembere ekyali kule waka achiwa time wachina musukako he will talk to you we saw do chigamba mwanyina chitegeza na wajja kugamba tewelopa ne make sure oyogera amazima kati just chobotaka munkola ate kukaka sorry nti omwana uwe je wamujja ya kozo chara nulugenda kugo olutalo ato ina nolwa nane ruli nanti tete ka ku pressure ya kufuni dono rubuto just because of what happened tete ka ku pressure ya kubera mukati ono ka kufuni rubuto mangu mwana wa akutabide no rubuto omwana wa miaka 3 gaibwa chitegera nti omwana si uwe gwe mulina then na reactinga mumbere esukka kuyabulijjo that means abelanga atakwagala nono gayo kusirikirira kuno na leka uko budde naga na communicating and that means akwagala chobola ntia siri search leka muko budde tulabe che kigeno kubanga chijja so wekana akaseda kaze talk out differently ya mazima kale katu mule mtu kwa mwone birthday briefly to vow tuchakueleza focus yetekamu ensimbi mumulamu agwafe